Obusinge, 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 obusinge. Amano mbagabro byona omuntu ampire. Immaculate. Ampire. Ye nakushemera. Wabuze buzo burungi. Konka no byutugumenta shobora. Hati karabarangi abakozesa mbazi kandi karaho abacwezi. Abarangiye no bargo mbacwezi kandi karaho abacwezi abar abakushabira abantu abantu bakacera. Nabo nkinyo kunkoro tebiroto nkanya mpire no bangira ngo bashunkuru bakabari abatambe babantu bakano bajanja babantu abantu bakera. Hati ampire nacho bwenge kikujya ngo nashoborokerwe cyo icyabashunkuru cyo babe bine ninge kibabe no bakozesa bakabari abatangiye mbazi bakabari abajanja byasite umuntu kutambira umuntu atakuyatsera mbazi ninga back in Uganda we wao kakati nalonga mpira aine ekibuzo kyabuuziza so ekibuzo kino njagala fenna tukitaputemu olwokuba nti kirasi yemu tomanyi bwe tuyimba luli oluyimba nnyini muno omwali tamanyi kuboola ŋŋanda abaana abalonga bazze muno omwemu aboobwe abaana baba bazze bonna baba baana abaana banakato bozaala nakato mu Buganda nange bwe muzaale ne lunyankore tumuyita nyakato bozaala waswa ntumuyita kakuru naye asigala ne waabeera nga tumwatudde erinnya ngo ne kakuru sigala kyekisigala kyatula kiri nti waswa ye mukuru okitegedde so nno ne tuba nga just twawula nnimi naye ng'ekintu kyekimu abuuzizza kakati tumugamba wano bwe tuba tusomesa abalangi abacwezi tebakwata ddagala ate yalaba abacwe abalangi nga basabira eyo ewaabwe abantu kubanga omukyalo ono weeno waffe mwankole ava Kanungu mwana mu westana ava Kanungu mumwegendereza nno ampiira era ku mukutu gwaffe tukweraliikira ampiira ono sibava eri wakibwetiri bannange era bw'atabukanga mumuwanga kyayagala mu bwangu aleeterawo akabiriiti sebampiire n'atwokya kale obwo bubeerangamu mu kiraasi kiraasi obuteebwa obutasumagira kakati ampiire agamba ate abacwezi tebakwata ddagala ye yalabyeko abalangi nga balanga nga bakwata eddagala ne babawa abantu amadagala ne bawona abacwezi nga basaba busabi era omuntu n'awona kati yeebuuza ekituufu kiki awo firimu wetandikira katandika butandisi naye lubu oli luddawa kozesa awaza kukola mukole mbasabira mukole bannange kubanga ekituufu obulamu bunyuma tuyinamu byonna tubikola naye obulamu buli tunyumira tuyinamu naye bajajjaffe bwe bali bajjatuwa kakati ekintu kino mbw ate nga bwaloota ebirooto nga bamugamba bajajjawo baali bavumuzi alootawo abantu eddagala kituufu ampiire kye tugamba tannaba kutuuka ku mutendera gwa kusitulayo muzimu mukulu ampiire akyali ku mutendera gw'omuzimu guno ogwanoganga eddagala okitegedde be bantu bonna nga bwe batambula ojja kukola ensonga obuvumuzi bwa jjajjawo si kunoga ddagala ampiire okusobola okuvumula ng'obuvumuzi bwa jjajjawo just dusu omuntu najja ng'asinda olubuto n'omufujja kamalusu abiri omwana abadde yeekiise mu lubuto n'atereera obuvumuzi si kusekula biddagala kusekula kino na kino ne kino obwo buvumuzi ku mutendera ogwo kyokka eriyo obuvumuzi ng'ogenda kukwata bukwasi bw'oti ku muntu oyogere ekigambo ekyo kyekikolwa kiringa nga kyogamba bali abasabira abantu ne bawona kati obuvumuzi bwa njawulo okitegedde osobola okuvumula omuntu nga just omukutteko bukwasi bw'oti bajajjabo baavumulanga nga bavumuza malusu muzigo na mataganti okitegedde
eriyo eddagala eddala erisemberayo ddala ate nga lyerikyokera ddala tuliwa omuntu nga mulwadde nnyo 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 bwe busa bwente lyeddagala ly'abacwezi kkulu busa bwa nte abantu bano boolaba boolaba bano abantu abacwezi oba abalangi nga bakwata amadagala oyo nga bw'ogamba nti buli muntu n'omutindira gwe bw'atyo ogwo kumutindira kwe yakoma y'ensonga lwaki ekibuuzo kyo nkikomezaawo mu luganda abantu bonna bakitegeere tusamira olwaleero ne tuwanga amayembe nga tugajja ku mutwe ne tugateeka mu lukaayi olw'olumu nga jjajja teyagajja mu lukaayi teyagajja ku mutwe okitegedde kati ku mutendera gwa jjajja w'oyo kwe yakoma teyasobola kubanga ensonga zino abantu batono nnyo kati ekyo kisa ku mutendera gw'omuntu owa Lubaale gwe bakubidde obukubiza engoma Lubaale n'ajja Lubaale n'asaba kino Lubaale n'asaba kiri jjajja Muwanga n'asaba ennyumba ye jjajja Kawumpulikubo n'asaba ennyumba ye bajajja Kiwanuka n'asaba eyiye ne babiteekawo era Lubaale n'atandika n'alagula era n'alagula era ng'abalwadde bawona kyokka omuntu oyo togenda kumwenkanyisa na muntu jjajja Muwanga asabye ennyumba yo bajajja Kawumpulikubo ng'omuzzukulu yatabaalira emyaka esatu kwena abantu abo bonna baba balaguza jjajja Muwanga bonna baba balaguza Kawumpulikubo naye ng'amaanyi gakiraakirana era omuntu oyo aba tasobola era ffe mwaka kakodyo tulinawo n'ensonga tulinawo n'obulombolombo nti ffe tetukyalakyala sikukyalira nze nga tewatabaala okitegedde nzija mu mbuga yo kituufu tugeze kusimba kasubi naye si buli katikitiki kukyalira biyinza okutuviirako empalana si mpalana nti mba nkuwalanye nedda wabula amaanyi agamba dde omuntu ono akukyalakyalira waliwo obukodyo bungi ketubabbire ku lwakuba to abakyala waliwo obukodyo bungi nga tebakyalakyala kyokka ate ggwe bwe museze ekimu ebbanga kabona kiganda kiwanuka lyamaze wano wonna we tuwangalira tewali waatamanyi enkuba emukubiddewo alidde akawunga ka maama nabuzaana asimbyeko ku layini omuntu okakuwulira nga muyita taata asimbyeko ku layini n'atukayo wansi maama nabuzaana nga kaweddeyo naye ye n'alyako obucapati kakati ate omuntu oyo ate mulabe muweeka akati kake okitegedde kati atagenda kufaanana n'omulangira omuchwezi nti kakati nagenza abalangi ne bajja ku mutwe ne banyeenya n'entandika n'endagula ffenna tulagula era tuwonya naye amaanyi gaba gakiraakira n'okusinziira wagamenyekera ki kintu kino tukiteeke ku levo ki kintu kino tukigrading tutya buli muntu ku mukutu kuno okukitegeera obulungi ampiire kyabuuzizza so hata mpiire abalangi baruho n'abachwezi baruho boona n'omuntu omwe n'okujya ngu nibeyihindura wahura konka buri muntu nakora kurigira ise nkuraho yagarukire kora hata bwo kugira ngo ababandizaho bakabanaga kati nsose nimba wa ekyokulabirako nimba somesa bulungi simanyi ampiire ddayo ku musomo ogusoose mbasomeseza bulungi abachwezi kyekibaavaawo bayita ludda wa bitundutundu ki ebya mu buganda ne uganda mwe batudde kati ne tubawo ekyokulabirako nti gwe genda kwata ekkubo gene mu businziro bwabwe mu bigo bya mugenyi gende wa mama nakayima gende wa mama nyina mwiru teriyo kadagala ke bagaba kyeki nti bano boolaba abagaba akadagala bali ku mutendera gwa wansi wabula jjajjawo n'atakuswaza n'atakuvaamu abantu ne bawonerawo oba okitegedde naye ng'omuntu oyo avumula n'avumula n'atuuka ekiseera olulembo olwo era ne lugwa olulembo olwo amaanyi ge lwatandika nalwo ne lugenda nga lugwamu zembuga z'abantu z'olaba nga zatandika n'amaanyi ekiseera kino nga zaggwamu amaanyi nga kabaka yazikwata oba olina okuddayo ono n'amaanyi gali ag'oluberyeberye kyekikutwale wa maama nakayima w'amaanyi ensi yonna emumanyi ensi yonna bagendayo okulambula ne just muti ate ng'abagendawo basaba ne bawona ekyampiire kyetukulaga oyo ye Muchwezi kazwina takwata ddagala fukamira saba bw'osaba n'omutima gwo nga muyonjo obwedda kyetusomesa emmeeme eyo nga nyonjo omanyi kye wanonye leka kuveeno ate olutuuka wa maama nakayima wali abaana b'abanyankole abanyalanda balungi eyagenze n'ennema esaba n'otunuulira ebbeere ku kifuba ojja kubose seetuse okitegedde genda mu bigo bya mugenyi teriiyo wajjudde abaana b'abayima abalaalo
Chara banyirira n'abaana abavubuka abata banyirira. Ne ekyakututteyo si kutunuulira abo. Genda. Omulangira oli atudde mwakugambe fukamira. Wali fukamira wo n'eneema yonna. Ojja kujjawo ekyo oyo Muchwezi. Kyayogedde eki eddusu lye liba ddusu ekigambo kye kiba kigambo. Omukono gwe guba mukono. Okikengira omwana w'ekibiitu kandi ate omwana gwa mpiri. Kandi ito nitukugonza muno. Ampire ze nyumba ezo zolaba ku status yaffe ze nyumba zaffe era jjajjawo buli bwaziraba apangulukuka. Agamba ye katono omwana ali ku ky'okutuzimbira enzimbe zaffe. Okitegedde? Ate na buli muntu yenna alina ku mukutu guno. Kini muntu alizimba ennyumba ya maama nakayima enzimbe z'abanyolo. Bwe kutaataganyanga. Otunoonyanga. Enzimbe zonna mu bulambulukufu. Tetuyinako tetusosola. Just ako tuba tukaggyeyo nga buwangwa. Kale nno ndoza maama mpiire tukunyonyodde bulungi. Abawa eddagala gye bali. Kyokka olaba n'abasabira obusabiza abantu ne balubona nabo gye bakola ki? Nabo gye bali. Ne buli muntu n'omutendera gwe. Naye nga gw'omanya nti oli omuntu ayogera obwogezi. Mulaba edduka tojja mugula eddingana muntu agenze n'anoonya sereni kayaayaana. Ono omuntu w'eddusu aba azitowa. Omuntu akutte bw'ati omuzigo gw'ente. N'agufujjamu otudusu tutono nnyo n'akuyisaako bw'ati ku lubuto. Omukyala omwana abadde yeekiise n'atereera. Oba omuntu gwa jjajja kyonoka gubadde gukuluma okufa bo ne bamanya bwe boogerezeganya akagolo kakyomya dda ku bbali omuzzukulu atereera ajja kuwa kino ne kino endiga jja zireeta n'akuyisaako akazigo bw'ati mu mutwe. N'otereera. Oyo ate mulaba edduka tomugula eddinga n'agenze kunoonya sunsa. Kati agugemanya ag'olubereberye. Kyetugamba nti tusamira nga tusamira emitendera. Kati ensonga zino ezitubanja ezaasituka zonna za lubereberye. Okitegedde? Tuzikola nga za lubereberye. Tuba tuddayo ku jjajja oli ataakwata ddagala. Jjajja yayogeranga obwogezi bw'ati. Kigambo ne kiba. Weewaawo, ampiire eno so twakusobolera gye kandi twayina ngu n'abandi boona basomera ali ekyo. Habwokuba twabanza twakisomesa ono shoto omusomo ogwo tuwagusanga konka already audio ziriyo buli muntu n'oba ori free guma n'ogarukamu audio zezo guma n'ogisorikiza sokora ng'omuntu wenka n'obaasa kwetebeekanisa obusinge omubigabiro byona obusinge obwabakama obusinge obwabuhweza bataahanu bahwerra ensi egi